tradition. When you make enemies, kubaba emisa bagenda fuma emisa gino bazana batamuti nti any mistake je bakola outside egenda kuba baleta chi okubazisayo ekyo nacho mukimanyi ti yagalo rubaka bwange buno ogende eri onale babe diwani ka omugalatia wesala nyukira goa tusabira ne sala eyo kusabira egwanga lya fe goa jikulembera mu okitegeera sebo nenjagala kuba oli musajja mukulu boy atolu dembi obufuzi bye gwanga bino nenjagala olage ekifaanani ekituufu onalebo naawe totuswaza ate okitegeera mwana mwe mwali badde ekyokulabirako omufuna chance ezituuka ku radio ezituuka ku TV kale kyengezaako okusaba muzeyi mutukiikirire bulungi mwana kuba leero nkulabye ng'olina message ekuvaamu nensirikira neŋŋamba yoyo apidi bwanika ebyaddala ng'olina ekintu kyoyagala okugezaako kakatika ku bannayuganda kuba nkulabye ng'ogezaako kakasa bannayuganda nti mmwe onalebo mpuuga gwe mulina nga Buganda tata w'abaana ekituufu onalebo Masasi mpuuga mukulembeze mulungi nyera wa kabi naye toddamu kuteerawo bantu kifaananyi kikyamu nti onalebo mpuuga nga ffe Buganda gwe tuyimiriddeko Buganda erina abakulembeze abakabi bangi lwakuba gw'oyo gw'omanyi kuba gw'osisinkana okitegeera enteekateeka zemulina naye zibalowoozesa okuba nti zikuleetera okulowoozesa bannayuganda nti gwe wakabi gw'omanyi mu Buganda se mu Buganda okuva edda nedda erina abakulembeze era Buganda tegenda kukoma ku gwe naye okitegeera ssebo Buganda eno gy'olaba emazewo ebbanga ddene esinga ne Uganda obukulu niyo okuva edda nedda erina obukulembeze obulungi bwewuunyisa n'abamangere abajja wano abangereza okutuuka ne basangawo Buganda engeri gye yali eteeseteeseemu ebyayo okitegeera kyaleetera n'abazungu okwewuunya so togezaako kutunafuya gwejalowooza nti olinga atuvimbisa ngoba ayagala okuyisawo ekifaananyi kyakyaliwo oli gweyagala onalebo Masasi mpuuga ndaba ng'abaamulabisa oba ng'alabisa Buganda kuba gwe bwotuuka n'otugamba ffe Masaka tuyimiridde ku ye kuba tukimanyi bulungi Masaka ky'ekibuga kya Buganda ekikulu sebo Masaka tetusobola kukeera nga tuyimiridde ku muntu omu bwakeera n'avaawo kyogamba Masaka tegenda tambula ekirala ogezaako okukakasa kuba nokuwulidde ne statement endala gye wavuddemu ffe ne kaadi ze Masaka tezisalwawo kitebe nedda ssebo togezaako okulaga abantu nti nno NUP ya Buganda NUP kibiina kya byabufuzi ekitwala eggwanga lyonna tekiriwo ku lwa Buganda mwana ffe tetwajja kununula Buganda olw'okuba mwe tuva kuba tulina Baganda bafa abava mu lijoni ez'enjawulo so statement ezo ezikuvaamu nkyamu nti era mmwe ne kaadi z'ekibiina ezammwe tebazisalirawo ku kitebe toddamu kubaawo okuteerawo bantu kifaananyi nti nno NUP nti era abantu b'e Masaka bo nga bo okulonda kwabwe okwa kaadi okuweebwa kwabwe kaadi tekwalinga lijoni endala nedda ssebo nkakasanga era ebaalonda e Busoga ne Masaka bwe kyali so ekifaananyi kyogezaako okusiigira abantu kikyamu kati gwe toyawukana ate na Museveni naawe obanga Museveni yennyini tuyagala nnyo okugulumiriza omuntu byebyo ebirowoozesa Museveni nti bw'ana ava mu Uganda obukulembeze bugenda kukoma ku ye ebyo bye tutakyayagalirako ddala ate njagala mumanye guno omulembe mulala muve